Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbalamu siza mwina baganda bange. Bana Uganda banange buli omujja na sinzira okubanga laba video eno. Amatendo ga Mukama Katonda asimye nze nawe okubanga tukyali mbajasa. Tumwebaza olw'ekyengera ky'obulamu ate era ne tumwongera okumusaba. Akituwe atukingirize enkwe z'ababi, atukingirize n'ebizibu byonna ebikwata ku bulamu era atunywereze mu kumutegeera n'okumumanya. N'ekisinga obukulu atuwe obuwanguzi bw'okwenonola tuve mu buwambe mwe tuli. Abali makomera ne malwaliro tumusaba abasumulula okuva mu mbeera eyo, so ng'ate n'abalwadde abatugenzeeko emyoyo gyabwe tumusaba agiramuze kisa. Bingi nnyo bye tuyiseemu, mbakulisaayo mu byonna ebibadde bigenda mu maaso baade mu kuziika Alhaji Natsantege Ssebaggala n'emikolo emirala na buli kimu buli muntu kyayiseemu. Challenges zonna twekwase Mukama Katonda oyo atalemwa, bwe tunaamwesiga tujja kuba bawanguzi. Topiki yaffe ya leero igamba lwaki tukyali baddu. Nsonga ki ezitukuumidde mu buddu newankubadde nga abafuzi b'amatwale baagenda oba obufuzi obw'amatwale bwaggwawo, twasigala mu buddu? Ekintu kino ntera nnyo kisimira ddala. Programu eno tugenda kulaba ebintu bingi. Tugenda kusooka kulaba background, lwaki tuli mu buddu. Then oluvannyuma tugenda kulaba ebyo ebikakasa lwaki tuli mu buddu. Lwaki nkugamba nti tuli mu buddu n'essaawa ya leero? Okusooka byonna, obuddu bwe tulimu babutusibyemu lwa system, ekkomera lye baatuzimbira erya system y'okusoma. Omuyimbi omugenzi Lucky Dube yalina oluyimba lwe yayimba, naye mu luyimba olwo baluyita Prisoner, yabuuza omusajja n'amugamba nti nyinza kukola ki okugula eddembe lyange, muwendo ki gwe nyinza okukozesa okugula eddembe lyange? Omusajja omuzungu n'amugamba nti teweebonyaabonya, tewaliyo ddembe, wabula buli kye tugenda okukola tugenda kubazimbira makomera. Buli ekinaaba kikoleddwa ligenda kubeera kkomera. Omuntu alowooleza okumpi alowooza nti ekkomera kye kino ekizimbe kyokka kye bataddeko n'ebisenge ebiwanvu ebinene n'egundi bwe bakwata omuntu ng'asingisiddwa omusango oba ne bw'aba tagusingisiddwa, ng'agusingisiddwa actually kye kigambo ekituufu ky'okozesa. Kubanga waliwo omusango obutakusinga naye ne bagukusingisa, kuba oba oguzizza oba toguzizza ne bagukusingisa. Kati ffe tulowooza nnyo nti eno gye batereka abantu be basingisizza emisango for any reasons, ffe lye tulowooza ng'ekkomera lyokka. Waliwo amakomera mangi nnyo nga n'erisinga okuba ekkomera ezzibu lye ly'ekkomera erisiba emyoyo gyaffe. Ekkomera erikwata obwongo bwo ne libusiba. Kati nno mu Afrika eryo ly'ekkomera lye tukyabonaaboneramu. Ng'ovudde ku gano nti waliwo eryeruzira, waliwo eryekitalya, kati waliwo eryawa. Kati tuyina ekkomera eryasiba ffenna including n'abo abatusiba. Kababeere balamuzi babakwata ne babateeka mu makomera, nabo bali mu kkomera ery'obwongo. Abazungu bajja ne bamanya nti kati abantu bano tuyina kubabba tutya. Ne bagamba tusooke tudizayininga ekintu ekinaabafuula abakkiriza gye tuli. Mu buli kintu ky'olaba mu sisitimu y'okusoma baalimbikamu ebintu bingi nga bagamba bw'ono otulemu okusomesa okukuwambira mu secular education katukuwambire mu ddiini mu nzikiriza. Omwo ogenda okukkiririza ebintu by'okubaganyaka ebirowoozo gwe wennyini nnyini n'obanga
oina woko moku tegera. Era fe kati nga mu dini yaffe y'Abasiraamu batugamba toyitirira nnyo kusuka buli lw'oyitirira okusukka ennyo mu kulowooza ku bintu eby'eddiini ogenda kaafuwala ne bakukomekerawo n'okoma tebatukkiriza sisitimu zonna zonna ez'okusoma ze tusomeramu eziri foreign muzirabe tekuliike kukkiriza kussaamu bwongo batu designingira ensomesa oba ensoma nga yo eyigiriza abantu kukwata bukusu era abakwata obukusu ku buli mutendera basoosowazibwa nnyo fe mu Qurani eno mu Busiraamu tusoma ku basajja nga ba Imam Ambar yakwata Qurani yonna n'agimemorizinga at the age of 11 na emyaka 11 era mu Busiraamu y'omu ku bantu abasinga okuba celebrated mu bamanyi abali celebrated ndi ku myaka 11 yeye amaze okusa Qurani yonna ku mwoyo bwojja teno gye tusomye mu sexual education ha yo gujja bagira nzijukira nga Museveni tannaba kuba nti afuuka presidenti. Akatabo, waliwo akatabo ke twasomanga. Akabiramu kastorika, baba akaitanga nani erinnya kati ndyerabidde emyaka mingi. Akaalimu kastorika Juma Saidi ne David. Nandi muguni mu somero ntandika butandisa okusoma mu somero baka tusomeseza mu baby class abasomera ko kwapya wazi basobola kubulira naye bagena nga batupikingira mu story ne mukakwata kensingo okujukira ke twakwatira mu middle class bali bakaita kasola ko kalinga David Kagama, one day a man and a boy were walking on the road. The day was hot, the sun was in the sky. Yeah, kati ako kasitole fetu waka kwati na mochi. Nehenga akatawa ako kalika buku thiringa. Baka soma primary 3 by then. Nehe kwa pia wazi. Baka tusomi batu jina ngambu stories obumu nitubu kuata nitubu kuraminga. Echitekeza, we are very good at cramming. And exactly, ye introduction jetu wafu na muku soma. Ila nitubanga tuwasome echo. Chitu sinzo kubeirako. Okusoma kwa fe. Kona. Kweto olorera. Mukukwata obukusu. Omuntu nakwata byakutte. Nga tebina kibigenda. Tayinza kulowooza nti asobola byeggyamu ekyamakulu. Era bw'omaliriza. Lulina bagamba nti twasoma. Nga ekisinga okutusomesa. Kuyita bibuuzo. Era. N'ekikulaga ekyo ndi ebibuuzo biba bya mutendera ogwo omuntu byasomerera bw'amaliriza okuvaawo ne yeeyongerayo ku mutendera omulala ne bino bye yasoma abatabijjukira bw'oba oyagala okakasa nti tabijjukira examples ate sikyayagala bawa zaffe bye mutalina kye mumanyiiko okwatira ddala abantu abali influential mu ggwanga n'obalaba n'otegeera olwaleero nga wakutte minister waffe owa finance umwami Kasaija wana lero. Olina akugamba nti ye minister of finance. Neba kugamba is an economist. Ogenda kweunya obanga bye yasoma mu economics. Atandikirwako omutendera ogwa wansi yabitegera. Nga togenze eno waggulu gye yalaga. Bino ebitandikirwako okusinziira ku policies ze zaakola ne byayogera ne byakola. Wotegerera nti ddala twasomanga kuyita bibuuzo. Eby'omutendera ogwo. So sikwetika kutegeera kujjamu magezi mu ekyo kye tuyize. Otunuulira abasawo asoma n'afuuka dokita n'akuguka n'akola buli kimu. Naye toyinza kulaba yo musawo w'ewaffe nti dokita wuuno akoze atujjanjabye ebbanga ddene yayize kaakati ebbanga lyamaze nga ajjanjaba omulwadde bw'abaana buno eddagala erijjanjaba kati naye atandise okukola erirye. Ekyo tekiriiyo. Wabula ayiga kozi salino. Ateka tebebichi tuka kuwafa. Abe wafa basome abasawo bewafe tebamanyina ku upgrading knowledge yabwe. Nga mawanga malala.
eddagala liggwaako obulwadde bu akaluka kayinza okukola mutation ne kabanga eddagala lyo terikyakakolako naye balina kulinda bali abalala abeebweru be baba bulira nti kati eri eddagala terikyakola kati ate mugezeeko ne kulino nalyo n'atandika okuligezesa naye nga ye okuyiiya agambe nti okusinziira ku experience gye nnina bwe ngatta conditions zaffe mwe tuli na buli kimu abaana baffe ka tusobola okubajjanjabisa ku kino bwe ngatta ingredient eno neno neno nsobola okugyamu kino ekigezaako okulwanyisa kubanga bano batukuleetera eddagala naye nga ne temperature ne gundi ze bayitamu weather ye waabwe yanjawulo ku yaffe kati naffe katugezeeko okukola eryaffe nga liri effective okusinziira ne ku weather yaffe ebyo tebabisobola kubanga system of education tetuwa kulowooza etuwa kukwata bukusu netusigalawo bwe tuvaayo tufuuka ki tuvaayo nga tuguraduatinze bulungi nnyo ng'era ovuddemu ng'ogenda kubeera mukozi aweebwa omusaala bo bwe baamala okutugonzamu ekyo ne bagamba nti otyo kati tumaze okubagonza bakkiriza system of education bajja adoptinze gye babatwala ne bajja ne batandika okuzimba ama factory abakozi baffe abasomye nnyo ne bajja babakolere babawenga omusaala ne tukomaawo kati obwongo baffe ne bubeera bwe butyo ndi okusinziira baali tebasobola kujja batufugire neeno waffe ng'ate baagala okuddayo ba concentrating baagala okureducinga ne ku kosi z'obuvunaanyizibwa ne bagamba katubaleke beekwatemu bo bennyini nnyini beekolere naye nga ne betukozesa nabo bakolera ffe kubanga obwongo bonna bonna buba busibe omukulembeze ajja n'ayingira obukulembeze ne bamugamba nti okumaintaininga mubukulembeze kubanga fo tumanyi tusobola okuinfluensinga buli kintu nti naye bwoba oyagala tukumaintaininga mubukulembeze nti olina okugezaako okulaba ng'oplandalinga resources okuva ewammwe ngaozireeti eno obutereevu ffe ne tufuna tezibuuzibwa bwe tugamba nti ogenda kwewola ssente ogenda kwewola naye nga nekyeweewolera kibadde kirina kuyamba bo kubanga luli abakulembeze baalinga beewola azimbe enguudo zisobole okutuuka ku zi kampuni gye ziri raw materials ze ziva mu bikungule mu bitwali bigende eri nabamugamba tugenda kuwola ssente ezo nti ye naye ziriko obukwakulizo bwe buti ne bwe buti ng'akkiriza buli kimu akikkiriza kati ne bateekako n'akakwakuliza kugamba nti bwonootuwakanya anti ebyo n'abalala abayinza okuba tulina be tuyinza okuzibula amaaso ate ne tubawagira ne bakugjawo oyo omukulembeze afuuka bw'atyo abamusibe naye nga bw'asibiddeko n'eggwanga lye kubanga yatambulizibwako ensonga bo bali basigala mu comfort zone ekintu ekyo kye kitusibye mu buddu n'okutuusa essaawa ya leero kati ne batutuukako ffeffe nnyini nnyini ono omukulembeze akwatamu naye baakutte n'agasijja kukisobola obuvunaanyizibwa buno obwetika bw'omu ti nanfuneyo nange abalala benkwata bannyambeko mu kusiriwaza abantu b'entwala. That is when we get a set of politicians. Baganda bafaba bakuguka mchoku mulyobufuzi. Nze bempita bannanfuusi kubanze manyiti characteristics z'omunnabyabufuzi ezisinga obukulu. Zonna zonna bwe nzisaami nga bwe ngendo zigata ozirounding up mu kigambo kimu hypocrisy. A politician is a very good hypocrite. Era bwe batosobola kubeera mu nnanfuusi. Ebyobufuzi tosobola bisobola kati ekiseera kino kye tulimu ndi evolution yetuuka abantu ne muba nga mutegedde embeera gye muyiseemu conditions ezemu ze muyitamu ebimu mubiyiga mu butali bugenderevu n'obiyiga naye nga tebagenderedde bi kuyigiriza just obiyigirayo mu nsobi n'obiyigira omwo Katonda nga naye bw'akuyamba ebbanga ddene nnyo Afrika yonna naye njagala kati tutunuulire ewaffe wokka bwe obudde tebujja kuba buwanvu saagala tuwanvuye nnyo program njagala tutunuulire ewaffe wokka ndi emyaka 5 kati mu 8 tugenda gikoonola bukyanga tufuna mbu bwetwaze lwaki ngamba bwetwaze in courts oteekeddwa okumanya kye bayita obwetwaze kye kitegeeza n'okigeraageranya n'ekyo ky'olina ewuwo ku mitendera gyonna ogugwo ggwe nga kw'osookera kubanga otandikira ku ggwe w'otegeera kye bayita obwetwaze
omanye gwanga eryetwala bwe lyeyisa n'abantu baalyo bwe babeera beeyisa ne bwe bayisa eggwanga lyabwe. Kati weebuuza ebibuuzo ebyo, awo onootegeera bw'omanya bwe beeyisa naawe weekyekinga olabo bawe weeyisa, olyoke omanye nti ku mutendera ogusooka ogugwo obwetwaza obumanyi era obwexercisinga bw'ovaawo gendako ku mutendera ogw'abakutwala. Then bw'onva ku baabakutwala mulyoke muddeyo kugwabali abasembayo be mutwala nti banene abawaggulu, especially olwayo gye mutaminga nga international community. Okukwotegeerera oba obwetwaze bwe mwafuna bulina amakulu oba tebulina. Naye ffe ewaffe mu Uganda tugenda kukonola kati tubuzaayo nnaku bunaku, tubuzaayo ennaku ndoza ssatu okutuuka ku lunaku omulindwa kwe twafunira obwetwaze. Naye mu myaka ataano mu munaana kiki kye tufunyeemu? Kiki ky'olaba kye tutambuliramu? Abazungu basigala nga bakyatuwambye, ne bakwata abantu abamu akagurupu akamu ne bakayigamba nti bw'osoma bino osobola okuyitawokko naawe ne weenyiga kuffe n'otusembereramukko, nga kale otunulwako singa tuba tuzze ng'oli omu ku basooka okutunulwako. Era olwaleero mujje mukirabe nti ne bwe muba mukyaza bazungu abo, bazungu simanya papa ajja, simanya ani pulezidenti w'ejindi ajja, lisiti etambula bweti, bannabyabufuzi be basooka okumwanju singa abawe wakwanjulwa, bw'aba n'atambula n'alambula bayinza okulondayo amasomero agamu agasuumuseemukka naddala ago agalina amannya agenja ag'amaanyi agenda mu paalamenti n'akyala eyo, ayinza okusisinkana bakabineti ministers ne pulezidenti waabwe, bayinza okujjako eno ne banoonayo ko ku bakulu b'enzikiriza. Mwe abantu abasigadde mwe abawansi baffe, ffe tusigala kumulabako ku TV. Bwe muba n'amaala amangi nga wandyagadde omulabako, oyinza n'okugenda n'omuteega ku luguudo we banaamuyisa. Eyo y'embeera mwe tutambulira. Abantu bano bwe baasitulwamu bannabyabufuzi era n'abantu abagenze ne babisoma ne bagamba nti akati nze mbikugusa ate n'abitwala ng'omulimu gwe nga kaliya ye, abo ne batandika okukola omulimu ku lw'abakama baabwe. Abantu bano bazze bateekateeka bannansi ba Uganda mu kunyigirizibwa okutufudde abaddu, okwensikira n'okutavaawo mpaka essaawa ya kaakati. Buli kye bakola kyonna, buli kye bakola bakikola si lwa bulungi bwa ggwanga, wabula ku lw'obulungi bw'ebigendererwa byabwe n'okunywerera mu ntebe nga mwe bali. Eggwanga lyaffe liriko olwaleero pulezidenti aliko ne ttiimu ye nga bw'etambula, naye baakimanya nti okusinziira ku biriwo, kubanga bino bye nasomye mu mawulire amakadde nago nagaguddeko nga gazunga, ndi ensonga gye baawa eya Mesa Mwami Museveni akalulu akoowa MP saaka pulezidenti wabula akoowa MP mu Ankole region gye yali yeesimbyewo balyoke bakawe saamu kuteesa newankubadde nga ki ekyamuweesa bannankole baagamba baali batankana obuzaale bwe era nga bamuyita Munnarwanda, ne bagamba tetujja kuwa Munnarwanda waakiri katuwono newankubadde tumubuusabuusa naye ate oyinza okutresinga yokko akatono, ndowooza ne elementi ya ssente nayo n'ebeeramu. Era ekyo kye kimu ku byaleeta omutawaana Museveni n'akyayira ddala abanankole n'okubaggyako obugabe bwabwe n'obutabukkiriza kubeerako, kubanga baamukuba akalulu nga bamugoba olw'obutaba ki Munnankole. Abantu bano baayiyaayo kati bannaabwe abalala abajja ne bagamba nti affe tuzze kusoma kyakuwakanya.
okuwakanya ne gufuko mulimu gwabo guba sasuza ntyo batukeri baba gama munange no kusirituka noto dira dala kinzo okubeera ekyango singa tuvaawo ffe naye ate bw'otu maintaininga mu buyinza wano nawe osobola okusigala n'ekifo kyo n'osigala ng'ofuna akasente okuva eri mwami Museveni ofuna akasente okuva eri babalowooza be mwakwate galanga nga balowooza nti muli ku opposition n'okufuna akasente okuva mu international community abantu abo ne babeerawo ebbanga lyonna bazannya katemba ng'ekigendererwa kyabwe kyakusigazaawo obukulembeze bwa mwami Museveni nga nabo bwe basigaza ebifo byabwe ng'abamuwakanya era bajja bakola ebintu bingi nnyo okulaga nti ddala bali ku ludda lwammwe abantu n'akikola ne mulaba n'emugamba naye gundi atuyiriddewo omubiri mbakakasa bannange tewaliwo omuntu ku bonna abo be mulaba ayiirawo mmwe mubiri yeeyiirawo asobole okusigala nga gwakuwangudde omutima ng'ate bw'azannyira ne paasi mwami Museveni okusigala mu buyinza ekyo mukitegeere nakyogera lulinga tetunaba kugenda wala naye kati mugenda mubiraba bangi nnyo bannange mwebuuza lwaki bukyalubanga lwa mmindi ku kaseera kano ketulimu buli muntu yenna yenna munnabyabufuzi buli munnabyabufuzi lwaki mulowooza buli munnabyabufuzi abaddewo before the coming of People Power and the National Unity Platform obulwadde bw'obuzibu bwe bwonna bwonna abwolekeza National Unity Platform mwe mulowooza lwaki National Unity Platform yefuse old man out to an extent nti oli asobola okubeerawo n'aleka NRM ekyonyeseza abantu nga bwe tugamba ebbanga lyonna naye n'agamba waakiri NRM esigala n'enwanyisa National Unity Platform ensonga ntono nnyo ate nga tutambula naye lwakuba tetugyetegerezanga one ndi bali oredde bassa kimu ffeffe kaffe tuvuddeyo ate ne balaba nga tuli determined okusigala nga tulemedde ku nsonga y'okununula eggwanga bakoze ebintu bingi nnyo nnyo batuplantinzeemu abantu bangi era tutambula nabo abasinga obungi tubamanyi because tumanyi ffe ekitambula ng'embaata eba mbaata buli ekitambula ng'embaata eba mbaata tubamanyi bonna bangi baleti tezibava ku mitwe majority of them tebava ku lusegere lwa Kyagulanyi buli ddakiika babeerawo okujjako mu bintu ebimu nga bwe mwalaba abamu baatwabulira ku lunaku lwa independence eri yaggwa kati omwaka gugenda kuwera gubuzaako ennaku ssatu naye mujjukira ekyaliwo era bo bennyini nnyini ne bagenda ne bakikolera ne kakuyege nga bakitambuza ku mikutu tiye kati yabadde ludda wa babadde ludda wa banne bonna nga babadde bamulekeredde tiyabadde yeka mujjukire ku boda boda nga addukira ku boda boda Robert Kyagulanyi yali bw'omu era ne mukwekalakaasa okwo none of them appeared not even a statement about it we washed it off but I'm bringing it back just to remind you that we don't forget we are in a revolution you cannot afford to forget tewoyina kwerabira kintu kyonna ng'oli mu kaweefube w'okwenunula waakiri kitunuleko kiyiseeko amaaso naye ng'okiwandiise kyenabagamba luli nti mu kifo ky'okwonoona obudde nga tuyingira kano kano kaweefube wa electropolitics nga tugenda mbina ebyakamyufu there are many games that are going to come up waaki twali tumaze okuyingira mu katego k'abannabyabufuzi ng'era we basobola okutufunziza n'okutunafuya indeed there is an impact and it is very evident with you
baganda banga ba following ebintu bino era abata abatambuza information gitu tambulirako. You're still falling in traps is abantu bano mpola mpola naye we shall keep on reminding you. We shall pat on your shoulders and call you back to the struggle. Ebintu bingi nyo ebibala buduwako. Wakati mukusomozebwa oba olw'okuba nti fenna naffe tuyigira ku mulimu. At a certain point, we've found ourselves fife nyini nyini nga turabinga rough shoulders. Lwaki ebintu ebimu nga bijjanga onakirabye bwati onatakiraba bwati okakana ne mufundikiranga mukuubaganye. But the best thing is that ne bwe tukuubagana ngaffe tukyalinawo that binding factor. The fact that tukyalina omuzizi kugwabano nga tebannatuvaako tugenda kusigala nga tuzannya kyekimu ne bwe tunaakuubagana era tujja kusigala nga tulwana ti at least tetukkiriza tuteebamu. Kyovola banga mbeebaza nnyo baganda bange nti ne bwe tuyomba ne tutuuka wa oli ne bwali yaogerera munne ebigenda n'ebidda in the end tetunnafunako agamba nti nze sikyali waki pipopo era akyogera ekyo abatuuka ku eyi extent bebali bebatu plantingamu nga mwami Museveni abateerako condition nti in the end oteekeddwa okweyogera oteekeddwa okuvaayo mu public ne bakutegeera bwe kikulema nja kujjayo bwe nkulemererwa ngenda kumaliriza. Abo tebaba wagundi ndala era buli muntu gwe mulaba avaayo n'agamba nti kino buli omu ajjira mu kakodyoke okusinziira ku ntegeera ye ng'omuntu bw'akibala n'agamba naye kati ngenda kuyimirira ntya maaso g'abantu mbaga nti ate siri wakiri kansigale nga nkamafulagi nga kankole eno ngitwale ng'ensobi era okwo kwe mulabira abagamba nti I subscribe with the National Unity Platform but when it comes up with a decision egamba nti mubadde abantu babiri badde basatu this one becomes a better candidate than you tekikufuula mubi oli akusingako businzi ate ekirala mukimanye nti this is a run ey'omulundi ogumu yattaamu emu singa omuntu aba ddaladdala nga asubscribinga n'ekibiina ng'era kkiriziganya ne principles zaakyo asobola okugamba nti omanyi kangumiinkirize kino ekisanja gundi agende nja kukolagana naye kubanga twagala kutwala ggwanga lyaffe mu maaso twagala kunonola ggwanga. That is olutwogerera ku mutendera gw'ebibiina by'ebyobufuzi oba gwa bannabyabufuzi abakkiriziganya nti tukkiriziganya ne National Unity Platform nga gwe tewajja mu National Unity Platform kujeeyambisa kubwa walaba nti amasannyalaze kati gye gali nga tewajja kujeeyambisa nga madaala naye nga wajja ng'okimanyi nti oyagala ebigendererwa byo bikwatagana na bino bwe tulonda omuntu nti gundi yaba agenda ekyamagezi wandibadde ogatta bugasibwo ng'obukubu bwe ne mukolera wamu ng'abantu ab'endeemu era osobola okwejoyinga kyakusingako zandibadde privileges ziri nze ndowoozaawo kyandibadde but because of our selfish interests abantu ng'abamu buli omu ajja nti nze njagala kufuna mulimu jjukira bannabyabufuzi bali bebasetinga president ndi bwe baayingira abajja ng'abaweereza ng'ababaka baatuuka ne gufuuka omulimu nabagamba majority of them are lawyers others were business personnel naye ne bizinensi zaabwe baaziggala dda because eno bizinensi yeetaaga okuteekamu so nga ate era member wa paalamenti talina kyassaamu okuleka essuuti ne ssente z'amasuuti bazibawa nga bayingira mu paalamenti ssente z'okukyusa wardrope zaabwe bazibawa kati oyo omuntu agendera ku ekyo n'agamba omanyi nze ka ngende nkyusa essuuti zange nyemoroka bampadde ya miliyoni 13 ne bampa ne enalawensi zinzifuna naki jjukira mu paalamenti oba ayogedde oba tayogedde
kasita ya ayitira uko wali eri na signing anti abaddeo ne bwa signing na bana na afuruma bakugamba abamu bajja ne basigninga ne bagenda mu cafeteria na amaliriza na avau na agenda ngato ninye ku parliament the members of parliament babadde bibiri bina abiri mu musanvu but if you go ku answered no nyola biba mekaba aba contributing mu parliament it is accessible esawa ya lero tufunye na advantage nti parliament ya fosobola okujira banga bali mu live session ku Facebook nola bo mubaka wo mwalita limu atesa tatesa chovola ba mwami 7 ye ya 7 tinewe mumuwa ibidomola and indeed esala ya mwami 7 obo kusaba kwene mukwanu kula ibidomola ne mbi musindikira bubo ya galoka kasanti member ba parliament ebisinga bidomola linda nga wali womulamwa oguleteddwa omuntu nga omwala bakyagula nyinga ayogera ku kyokukomya abo baganda bafa bali staka mawanga nga China olwe wali otegerera ebidomola kubanga wabiwulira byonna nga biwawala meaning byali empty nga temuli mu kirimu byali n'okuwawala ne bajjayo kiriya picture eya mu 7 ya 7 and indeed twachi muwa nga banna Uganda dwachi ngamba twachi muwa obuvunaanyizibwa butukwata ko fenna okurectifying ensobi eyo dwachi mwandibadde mukkiriza abantu abo ne bajja anopposed ba member bali anopposed aba movement abayitirivu obungi mu bitundu ebyo kye mutegeeza gye bava teriyo baana bali mu kumagezi gasobola gamba nti nsobola okuyimirira mu kifo ekyo bwentyo naye buli kiba n'entandikwa kiba n'enkomerero nabo obudde bubakeeredde lwaki buli omu ffe baatunuulidde ng'abalabe tuzze n'ekigendererwa ekigenda okussa ekkomo ku ebyo kyovola bambagamba nti temulowooza nti ate abalabe ba National Unity Platform bannabyabufuzi b'e Uganda bokka naye n'abaana abalala ba beneficiaries aba waggulu ate oluusi be mutera okulowooza ennyo nti be balina okubayamba aba international community olwaleero aba abantu mmwe nga mukyali mu mbeera eno ey'okulwana essuubi lyammwe mubateeke mu ttono ddala ddala mubateeke mu ttono ddala nga bwe nalabula nti temuteeka ssuubi lyammwe mu muntu yenna abadde na mwami mu 7 ono naweza emyaka 10 obanga amuwagira obanga amuwakanya abawagidde mu 7 n'abamuwakanyizza emyaka 10 consecutively temumuteeka musuubi yenna nze mbabuulira mubeereeko suubi tono nnyo era abo mubo mujja kubalaba nga banjawuloko bw'oteekeddwa okussaamu essuubi mujja kubalaba nga banjawulo naye era mu byonna kkiriza oba gaana butawayo okwenunula bw'eba etuuse gwe wennyini nnyini gwe toteekeddwa kwenyooma kubanga kye bayita okwenunula mu nkyukakyuka buli kimu kikyuka ewabadde gundi lwaki obala nnyo nti ate kati nga bw'abadde nti yali wano kamubale yeeyongere ku liri eddaala kamudabe gw'oneebala ddi okuddawo w'abadde kuba singa okiteeka mu mutima gwo kikyo kye mbagamba bulijjo nti revolution eno tugikkirize ebeere yaffe let us own this revolution everyone should own it omanye nti gwe kyonna ekyokukola gw'oteekeddwa okikola naye buli muteeka essuubi mu bantu bano bangi nze ntunuulira posi z'abantu kaakati ez'obusungu obuyitirivu eri abammemba ba paalamenti abamu be baasudde ne badda ne decisions endala obusungu bwe mubataddeko obungi obusungu obwo obuva ku kintu kimu nti bwe wali weesiga teweerekerayo bwe mwali mubeesiga temwerekera mu kantu kano kyovola baba bakutte by surprise singa mwerekeramu mwandibadde mukitegeera nti munnabyabufuzi aba munnanfuusi anytime afulumya statement ekusurprisinga naye olina kubeera naawe ng'oli ready for that surprise bw'atagireeta n'ogamba oke
But still, ne bwatajireta you will be surprised. Lwaki tajirese. So, dealing with a politician, you should always be prepared for a surprise. Aho tojja kweralikirira, tojja kugwamu manyi, tojja... By the way, inano kubanga toina na budde bumuvuma. Toina na budde bumuvuma because whatever they are doing is expected. Gubufuna anyizibu wapo kuliruddawa. Gwenga gwe, abadde tatadde nyo budde bumuvino. Oinechi zibu chimu. Choka choka. Is to identify those that subscribe with you. Ambition. Gwo gamanti wa signing wafuka member wa National Unity Platform. Echo National Unity Platform chietu te, chesaze wanti chietu wala. Oboyo gwe wade, kubeida specific. National Unity Platform gwe wade kadi. Manya azale chibia chiwongerida. Oba mufu, oba mubi, oyo gwe ogenda na ye. And our campaign should be, let us stand with the National Unity Platform. Those who have subscribed to National Unity Platform. Edagala mugenda kuba muliye wonyeza. Edagala mugenda kuba mulifunye kwebyo. Nga toddamu na kwera likirira whatsoever. Mwami Museveni, never ne. Bakola kaweefube okulaba nti babasuuza ekintu kino. Kintu ki kye babasuuza, si kibiina kiri. Era bino bye mulaba batunuuza simanya gundi ono musajja atwani gwe bamaze okutta Kibalama. Babatunuuza mu Kibalama so that mutuusane bulemu mutandika okugiteeka ku Kibalama like some of us had started doing because Kibalama bwe yatandika okwogera ebintu ebitakwatagana. Abasinga obungi mwagaana okumanya n'engeri y'okumujajingamu. Akubuulira n'akulaga ekyali ku mutima gwe. Buli kimu, before Kibalama okumuteeka mu ngalo zaabwe bamukwateko bwe bati, yababuulira ne situation ye yali eriwo. Kati ku ssaawa ya leero musajja wattu bamutadde mu mbeera, emulowoozesa nti bw'anaayogera ebyo bye bamugambye ayogere, lwe bagenda okumuta. But it is not the case. Right now, actually, Kibalama bali mukumwogeza ebigambo so that Kibalama abata. So si bo kumuta. Yalowooza bagenda ayogere ebyo bamute. Naye bo bamukoze santi byogere osobole okututa. So that tumwola abantu banaba kuvunaana bakuvunaana wekka. Era singa waakiri atulemu okutta, katumudikire yalinga okuba omulwadde w'omutwe. Temwala banga kositera nyanzi bali merero okumutwala omukebera. Tamali minundi tebali merero omutwala omukebera. Ono Kibalama bajja tuki kisera bagamiti akitufu yeba mukebere. Era bajja mukebera. Kozi ye muwambe awedde emirimu. Atacha aina wadde ka leverage konna. Okujja ke kyandi badde leverage ye kigambo ki. Ate kisobola kumuyamba. Nga mu considerinze ebigambo byayogera bifonga tebanna mukwata. Mwewe nyini nyini nga abantu abandi badde bamuwulirizaako mwandi badde mujjukira ebigambo byayogera nga tannakwatibwako ne mumanya Kibalama mutuufu yaluwa nuno musajja watu ali mukiriyalinga amanyaga abamutulugunya oba abagenda omutta kubanga right now kicho kyaliko kya kukiriyalinga amanyaga abwe ye task gyaliko naye nga mbongo bwe takimanyi nti gyaliko yaluwoza nti kankikole basobole okunda kumbe akikola asobole okubata. Bino byona byona lwaki bikaluubirira baganda bange abasinga okubiraba. Lwakuba nti bwe twali tuli mu kusoma, twasoma abasinga ne tumalako nga tusomye tetwanalyze nze system ya kusoma gye tulimu. Eyo system tetukkiriza kulowooza, etukkiriza kuraaminga. Kati bw'ogigoberere nnyo, you could excel. And we've produced very many lawyers, very excellent lawyers in quorum work. But not those with the reason. Echo kye kizibu ekiriwo
ndoza mwala baluli I think gwe gwali omulundi nga gwa kubiri okuddamu okugezesa kusegona omuntu n'amulabako notegeera kye bayita amagezi ga looya n'omwawula because asobola okugattira balooya abazze abasaidi zonna n'agattamu n'omulamuzi kubanga naye abajjidde ku saidi y'abali n'agattako n'ono muvuwa waabirwa gwe bataddemu bonna segona omuntu omu abamala abagatta n'abakumaliramu amagezi bonna bonna kati they are not many kuranga ya segona si bangi mu balooya kyovola ba era tetulina wangi we twali tukirabye tetulina wangi we twali tukirabye nti muli mirundi egizenga gibeeramu ogenda okutunuulira ng'olaba abamu balooya osobola n'okugamba oba nandyekiikiridde n'omugoba nga yabadde akuli presentinga mu kkooti lwaki tebeewabudde bwakulowooza basinga kumanya kintu kimu kukuraaminga kati ekyo kyekizibu kye tulina National Unity Platform olwaleero bagiyuuya nga tayeke tebayuuya National Unity Platform eno bayitirawo k'obuyitizi kubanga bagimanyi nti kyekintu kye twakasembayo okufuna ekintu ekibafuukidde akayinja mu ngatto ye idea ne determination gye tulina kukwagala okwenunula kubanga eyo yo si ya National Unity Platform eno idea y'okwenunula ye nannyini National Unity Platform so si National Unity Platform kubeera nannyini idea ebyo bintu byawukanira ddala lowoozaamu kiki kye wasooka okufuna ku byonna bwe baba bozadde taata n'omwana ani afuna erinnya lya munne kati mumanye nti bano balwanyisa people power balwanyisa maanyi g'abantu balwanyisa kutegeera kw'abantu okubuuka kwabwe ekyo kyekintu kye balwanyisa kiri gye tuli ffe naffe okumala gagenda nabagamba baafuna omukisa nti kati olw'okuba wano wetugenda weetaaga political vehicle ne twatoptinga political vehicle kati baagala nnyo tusindiikiriza okutulowoozesa nti buli kimu kigenda kuggweramu ki electropolitics fe electropolitics is and will always be a trigger egenda tutwala ku ki kukwenunula kyovola bamwami Museveni electropolitics abadde amulinako amagezi mangi nnyo kubanga ye wa prosesi yakwetegeka electropolitics wa prosesi y'okwetegeka ekitali ku revolution njabbalaga lwaki electropolitics ojja kuba nti kati weetaaga party one party registration ya controllinga ewa registra mugenda ku subscribinga muli answerable ku electoral commission buli kimu eyo yona abakwatirayo buli wantu abakwatirawo mwamuyita mu nkowa ne muleeta National Unity Platform naye nga yali amaze okutusibira ebweru ng'amanyi nti kale newankubadde puresi ejja kubaawo n'abantu bantaddeko amaaso ne International Committee ntaddeko amaaso njja bakkiriza bajje nga people power na electoral commission ezanya akazanyo kayitandika okubabuzaabuza ono emwaka bonero kaliyo nemukaliyo nemukola ekye mukole etya ne tukibuukamu kati n'agamba omanyi kambeetooloole wano twabawoninga ku kya national ideas ezo nga muziwaayo bannayuganda era kino ze mbagamba nti ebbanga lye tunaamala nga bannayuganda tetunnakoowa kintu kyakutuwa bintu bya bwereere nga tetukooye bintu bya bwereere tugenda kukozesebwa nnyo ensobi tujja kukozesebwa nnyo ensobi waliwo eddaffe nga tukula waliwo akayimba ke baatuyimbiranga okugezaako okutugaana oke waliwo akagero aka ekiri ekyawa abaana b'eggama nekibawa oba kyabawa mpande omwana ow'ekyejo ye empande n'agirya kati bano abataali bakyejo
Boba azisigazaga mama tugano kumala gali alia jibatuwa de. Katiba inkube itia baga loko tamu na chika nanti hamu mpimpande zange. Nga manuba wayo awayo ya agenda. Ngono we chejo kari chejo ya jiri deda. Akaimba akoba mwaka ulirako. Mwana olinga akaba ntio ndabiranga mama chiri omulangira. Ntio mwana ogwo yagala chiri omulangira. E chiri chimulide chiri omulangira. Chiri vao mpite kwa gara vya bwerere. Fe batu woni ngobuta malaga kuatanga chintu mtu chakwa. Kubango ino kumanya. Chichi e chiri emabega wachino. Chichi e chiri emabega wachino. Luachona ya galu kumkorela. Feva bwati. Newa na Uganda. Banji baba jako nini namba za mwe. Nga baba gambi mkorebi vina si baba genda baula sendi. Banji baba jeko ni namba za mba agenda kuwa wa mere. Right now, Museveni ya zene ne gundi. Ya zene achi, ya zene mikono, mbumuwa mazoku mwendo osinga, abantu milioni tano. Mwere muhungu. Kati, why would he do that? Ngokunja kukwa galo kubala ganti, abantu ba mvotinga overwhelmingly. Yetegese kubba karuru. Na ye ireyo ye muku signs is a government ye mazoku kwa. At the peak of everything nga dictator kwa. Bonaba gude. Baholding zenga elections, generations. Abamu vata neva gondi boponeti babwe. Like the late Saddam. Yata nata neva kodomibe. Kuba bali wa mwesimbieko. Echa dirira, akarulu ya kawangula. Within 90%, inga yi competing, inga yika. Saddam competing with Saddam. Oh no, we gundi, wa, Egypt. Yali ya kakawangula na ye. 100%. Most recent, uno Bashiri, muamu labana inga kawangude. Na ye, ukasitote gekebio, ebintu ebyekijega obotu sewa sembayo. Na bagamba, state, eitamo stage zitano, na ika sitetu kamo, stage yoku tano. Nebuoleta chi, tiwaba uchicha sobra jisevinga, ebe genda. Mu downfall te wali yori kavale. Kagende rilingu mkada kuga. Mu downfall stage. Te waba amori kavale. Nebu obo ya gara nyo. Kati wala binome na namu msebe ni vyalaga. Zezo kicks over dying horse. Erambu giona atambuli na mbufu bwaba nebu eba akola. All signs. Nga dictator agenda gwa. Nja bagamba. Gaddafi nga agenda gwa. Yadira mutabani wego yali atadde byalinga abatabani yabateeka mu maji simanyo bano we wa febwa akoze nagena nga abakuza nabakuza bakulira PPU bakolera bicho kulasti gwe yali asingo okwagala ko mwana we yamufula political advisor munsongaze yamufula advisor munsongaze byo kwerinda kati simanyo ba eyo stage mwa Museveni wa fiyaji tuseko na ye Bwye kebiranga na yai na mutabani wenga ya mwa ya mwa wa magezi kubiyo kweri nda. Ama nyeti ya limbufu wa Muganda we. Gaddafi. Sponsor wa lutalorwe. Bino vine vyo kwa galo kwendi kire ya linga muka luluka na akasemba yo. Ngo muntu wa ya galwa enyo eraro nde duenyo. Buli dikiteta ye nagude edhiyo ye kubo liya isemu. Na bagamba ebintu bya febiri ko mukisa fe mu Luganda tugamba asamirira amadwa igambo go na iko munundi guno principal wa fe abayi kumazima yedira mbogo mwana wa mbogo kati mwami Museveni ayino ko chimanya nti asamirira amadu ayigambo go Abantu mugenda ne mwewunya lwaki
FDC of all parties yesingo kukuba national in the platform yesingo kujirwana ngota debali NRM FDC erwanira ku front season nange rwanyisa national unity platform okusinga ebintu ebirala byonna okusoka byonna ngenda bawe ensonga lwaki bwe kityo bwe kiri ekisooka okujja kwa national unity platform oba ne people power kwateeka FDC ku sideline neva mu position gye yali yochupainga mu mitima gy'abantu bannayuganda be yali yafuulinga edda kubanga bannayuganda baatuuka ekiseera ne bagula idea ya FDC ngaba Museveni bwe baali bagiteeseteese kubanna bagamba nti tebaakola FDC lwa nsonga ndala naye baagikola esobole okunafuya abantu nga balina anticipation nti abantu bajja kwagala nnyo ekibiina oba opposition ekoleddwa ng'evudde mu ba Museveni nti opposition within ourselves ne bakuriyetinga FDC indeed kyakola and believe me oyinza okuwakana na ye bukyanga tubaawo mu gine emyaka 30 kati jigenda 35 mwami Museveni gye baba yeredde mu buyinza the most successful politician has been Kizza Besigye. He has played his cards well. He camouflaged and played his character and he perfected it. Even up to now, watch aliwo abantu abakyasobola okusibira we mitwe gyabwe. Yajjanga ekigendererwa kye ayina okunafuya one. Buli politician avaayo nga ali ku ludda olubawakanya. Kyova olaba, FDC yasimba amakanda mangi nnyonyo, naye amaanyi gaayira teyagateeka waabwe. Amaanyi yagateeka mu regions endala zonna zonna. Amakulu batagetinga abantu abandivuddeeyo na mugenda obawakanya mu kintu kyabwe. Ekyo kye kyali ekigendererwa. And indeed, Besigye sold out. Fabata ina maloboozi gasobola kuleekaana kuogera kuwulirwa because not all of us are lucky. Firandoza abantu ngaffe tuyinza kwebaza Mungu kututaasanizireta ino social media kubanga kanange mwali bade muntegererawa nze okusoma kwange konna nzize mpita mwahambo gunene mfuna bufunyi mukisa nenyiga wali abasi abaline tutumu oboli yao ne mfitingamu for reasons best known to God naenze ne weva secondary school je nasomeramu it was a good school amongst the best naina gendo jigenda munga nze primary je mvudde ne muli ne somero nga muli somero lyo nalyo nalirimu abana 12 nga tulimu abana abaita mu primary school yange jendo aba bana ne tubeerawo mweye mbeera era bwe tuzze n'ebino byonna twabyogeranga kati batono nnyo nze nga be nasoma nabo abamu bwakulaba onaga ekintu kino wakiremerako mpaka essaawa ya leero majority of them are just realizing bye nalinga njogera nga bimaze kutuukawo naye luli eddoboozi lyali terisobola kuvaayo lwaki gwe tewava mu ssomero liri omuva abangi ne bw'oba oyogedde kikyo tekisobola kusawundinga kinene. And it has happened. Nze nawona ebintu bingi nnyo bye njogera. Naye ate omuntu omulala akyogera luvannyuma nga wayiseewo bbanga. Oba najja nakikirayifayinga naye ng'omugamba nti singa oddayo n'okebera mu video yange ne bweba ya myaka 2 emabega. Ekyo ekintu nakyogera bwe kityo. Kati abasawundinga always bwe batyo babeera. I told people nti FDC eno tebaagikola lwa kintu kirala kyonna. Era egenda kuzannya omuzannyo gwayo kunafuya opposition kutta mwoyo na kusika mutima gy'abantu babeesige nga bwe baafuna erinnya lya Besigye ne libeera nga lye likulu
mubesige era ne mubesiga baba kumide mu kibululu echo echo wesigwa nga muluwoza wali womulamwa naye nga ate chiko unyisa nti ekintu baade nga bakizanyira kugundi nga mukiraba dino ne bakibakola bwe bati nincha ne babaddamu ekintu kyekimu waite myaka etano babaddamu ekintu kyekimu nga mulaba nga naye temulina kyemufaayo mpaka okujja kwa Kyagulanyi ne people power bwe situ senetandika okwogera ebintu mu butuufu bwawe biteekeddwa okuba awo ne batandika okuzuukuka ne mulaba ne bwe bayisa Museveni bwayisa opposition ddala ddala kasito jjangu oli opposition ddala akuyisa atya mukirabidde ku Kyagulanyi nabagamba nga kitandika bukyaluwanga lwa mindi tewali wali rani yo nayo nayo na zo by election oli asobola okunzijukizaayo mu by election zonna ezaali zibaddewo erwa Museveni gye yali yenyegeddemu obutereevu n'aginoonyezaamu akalulu erwa Museveni gye yali yenyegeddemu obutereevu n'aginoonyezaamu akalulu yenyini nyini najja ne yesitula n'ayingira obeko ku eyo yali by election ye Kyaddondo era nga ategedde ndoza nga bamulagudde nti nno kati ono ajja nga bwe baalagula erodde nti omwana omulenzi noonyo omulenzi azaaliddwa abaana anaakujja mu buyinza azaaliddwa mu bitundu mu bbanga bweriti Museveni ye musajja mugezi nti eno revolution agitegera osinga abantu abalala bonna bano be mulaba boogera abasinga tebanategeera kiki kiriwo naye ye Museveni yalaba dayikiziti yedda kasita yalaba Kyagulanyi ng'alemeddeko agenda kujja ebyasigala nebisigala bino byakwekaza mundeetera muti omuyimbi kakati oyo agenda kuyimba eno si paalamenti si yakuyimba yeekanga gwajereze amuyiseeko akanda kujerega ng'eno kwe tugenda mumaaso ajerega bwe tugenda mu maaso naye nga ye mu mutima gwakimanyi nti ekyajja kyajja kumumalawo akimanyi bulungi kati FDC mu mitima gy'abantu yali esimbye amakanda nga bw'olaba people power bw'egasimbye kati bwe mujja people power FDC eyina okuvaawo jjukira olwo abantu babuuse era mulaba abantu bwe bamala okubuuka FDC Western Union n'egijjamu omukono n'esigala gikozesa nga ddami bagiyisaamu buyisa information kuwaawaala buwaawaazi naye Western Union yagijjamu dda omukono dda nezimbe ekipya bino nze mbyogeranga nze jafa sinze mwogezi wa National Unity Platform naye nze neyogereranga wa people power Western Union yajjamu omukono mu FDC nga mumaze okugizuula nti FDC ebadde ebazanyira ku bwongo ne bazimba ekipya Alliance National for National Smanya Transformation ANT banja abata byagala biwuliriza naye era naye mubadde mwagala jiwa chance ezanyire ku bantu ku bwongo nga FDC mugizuge mugizule luvannyuma te nayo bannange kye kimu kye badde ekola nabagambye ku ntandikwa ya video eno nti ekitambula nga embaata eba mbaata ekitambula nga embaata ebeera mbaata aba basajja tebaagalanga kukuva mu buyinza bayiiya buyiiya bikolwa bya kwongera kuba nafuya na kwongera kwenywereza mu buyinza ebbanga lyonna kati bwe musaidilayininga FDC amakulu abantu bwe bagibuuka ne bategeera nti kibadde kiwaani nga bagamba nti omanyi amuyi ati muliwa nga baleeta amulyati nga bagimukwasa kati gwe pulezidenti waayo olwo nga bakulaga nti ne mugisa muntu ali disgruntled nnyo bamuggya ku pati obwa pulezidenti ne babuwa amulyati atandise ekibiina kye bwe yali ayoola kuriimu ng'oggyeko bano abagenda bagoberera nga bakasiyano wadiri ng'ayoola kuba kati abo bakasiyano wadiri bamunyonyola bunyonyozi nti omanyi nti kiri ekibadde wali kati kino kye kigenda okuddawo bw'osuula obubonero n'ogenda eri owedde musajja atu n'agenda neyerabira nti bano baasuula be baamuleeta mu buyinza lwakwerabira
baganda bagamba nti obwerabiza omwango bukuyisa ku malaalo ga kitaawo ng'ofuuwa oluwa. Kati oyo naye n'agenda nabali n'atamanya nti ye jjanzi ziri nzige. Tubadde awo awadiri bamuwadde ono gundi ano akasia ano aniamuli ati bamuwadde kati naye azimba looza w'amaanyi. Bajja bakisembereza mpola mpola, jjukira bo bano balina kye bayita ejjirikiti. Ejjirikiti ffe gwe muti kwe tusuula embwefu dde. Ekintu banoonya engeri gye bakigonnomola ku Baganda nga bulijjo bwe babakozesanga ejjirikiti n'abamawanga amalala. Olwaleero njagala mutunuulire. Amuliyati, Salaamu Musumba, ani ono omusajja ono naddala Mafabi, Ssemujunganda, ono Kisosonkole yaani omulala, waliwo ono Kidoomoole w'egundi. Mugati gwa bata. Kati si be balimu ng'abamaanyi waswa birigwa be balabika nga be bamaanyi be baakikwasa. Kubanga mwe abasigadde mufuuka jjirikiti kati tekikyayina mulamwa tekiyina mugaso bakibasuulako era bakyeyambise okwongera okusiiga enziro nga bwe mulowooza nti kati nammwe kamuleekaaneko mulowooza mmwe bamaanyi. Tekikyayina mulamwa. So awo empalana ya People Power ne FDC esimbulira awo mwabajja mu kifo mwe baali mu bantu. Ekirala bazimbibwa ku musingi nkugambye gwa kunafuya opposition. Eyororo balina okugizannya ne lwankubadde ba key players baavaamu bano be bakisigadde balina okusigala nga nabo abe bakisikiza balina okusigala nga nabo bakizannya. Ensonga lwaki mubalaba bafaayo nnyo. Mwala bawa nuno mchala Stella Nyanzi. Bamala kumukomako na ye yali abulako katono nnyo kusho eddako kweyambula. Kubanga echo yali akimanyiziza abantu. And we were not going to be surprised. That is how desperate these people are. Baino okukola buli kimu. Ate nabo olwokubanga bapya bafuba jje eri Mwami Museveni. Kati nabo kye bajje batandika okubeera ab'amaanyi. Jukira kati bali abaana b'engoma bavuddewo kati nabano bakibasuuliddemu bagamba wakiri omutema ne gubanga gujja tegukyawera nga bwe gwali naye kati kagujjenga guwerako nkola byenneekola byonna byonna okulaba nga nsigala nga nkyali wa mugaso mu kibiina. Ne batamanya nti wadde ki bakolako katono Mwami Museveni abadde abala bakoleko katono kano kaaguno mwaka so that ebbanga erijja. Kiri ekitegekeddwa ekya anti ekitutte kuliimu yina. And by the way nebeesijja abadde ajja kukijoyininga. Singa tubadde tetuli ku kya revolution kwenunula. Nga tugenda bawo omukisa okuddamu okusajjalaata. Nebeesijja abadde ajoyininga anti. Anti I'm joining my former comrade. Ateka kati ideas tuzifaanaganya bichi. Kati jukire eno kino bakirekedde bano. Basajja bato bagenda tandika kukaayana. Mutandike kulaba nga bavumagana. Gwe totegeera nze sere mwabe yote muina mula mwefunja nga mwefuma bwe mutyo mpaka. Nga abesi jagamba omulamu guli wali. Eri yeri ba intellectuals. Jukira ono intellectual bamuzimba bagamba. Tayinayo bala lyonna yabeerera majenga tayina kikyamu. Simanya n'abeera wanga takola kiki. That is how they were trying to sell it out. Nga one baki tusunze kya Museveni nga atunda BCG. Abadde ayagala mukazi wa munne simanya kakati bichi ne muda kwebyo n'abakuumira mu nkume y'ekisiru mutufu tulwanyise nnyo tufune enkyukakyuka kubanga ne system y'education kyekimu ku bintu byetulina okulwana okweggyako tugikyuse tutandike okusomesa ku baana okulowooza. Toyinza kujjawo okusoma kuli practical n'okusikiriza kuli theoretical n'olowooza nti onoomalako. Wetika ebintu byotolina makulu ku byo. Mwe mukimanyi nti mwenna abali wano abaasoma mumanyi embwa amannyo geebeera nayo. Nti embwa ebeera n'amannyo, dental formula y'embwa ogimanyi. Erika amannyo ameka. Okimanyi nti muzimanyi. Naye gw'olunda embwa. Ogenda kulyanga iyo. Naye obiyina mu mutwe gwo. Banji mumwe mumanyi lwaki Japani yakuba lwaki Amerika yakuba Japani. Nenze mbagambye mazo wa emyaka 16 mu Japani. Ne Nagasaki ne Hiroshima sigenda ngayo. Kati webuza mu bwongo bwange byansuliza ki nga ntunula.
kuba nagendo tuuka wano nga ne bannanyini ensi iyo si ye story gye balinako obwo interest. Naye ffe waffe ebyo tubyetika. Kati esawa ya leero tutambula mu kintu ekitalina makulu era kuwajja mu guno nga we bagamba nti tuli mu mazina ga nkima tetujja kwewala mikira tukoonako. But I want to remind you guys, titu ina ferol, titugenda kubanga bano. Fetetu wajia kubira mwopposition ni, fetu wajia kwenu nula. Kati titugenda kuda wano kwete, deleza mwobino kubira comfort, kutandika kunonya comfort, mwombere ino jetulimuji bagalo tusiko tutekamu. Mugeze kukulaba angate mwajinonyi za mu comfort. Bagala nyo balaga. Gundi. Kakati mutande mutia gundi. Mutande mutia. Believe me or not. By the end of it all. Tuina kubanga tuenunude. Tuina kubanga tuenunude. Zenda bagama mubi. Ntubi ebimenya Uganda. Wetuma roko enu. Nabigenda kwa tebili uo. Parliament nene. Tuma detu kawa yaba. Ntubi ina muavili mmosamvu. Katibaba nubagenda kuno kiliza lukaga. Uroza tetu sobro jako modetinga. Echitegeza, tugenda kutambula, wetuma luku enu nula, rehabilitation tugenda kuchusa, ebe tevijia kubawo. Believe me or not, bejina haba chile mie okuteka wu. Revolution tegenda kugwa mpaka angachiwede. Eyo ye, choice mbi, elano omu, ntuye na embracing a revolution yenu. Oinoji embracing ango manyi, chivaita revolution ineje chigenda okugwera. Kati abaji ingize chinyumu kano kekasera motegire. Eja adopting olwe chinyumu kekasera otegire chechitegeza okubera mu revolutioni. Buli kibi ekibaddewo. Tewaliwo chetugenda ku maintaininga. Tetugenda ku maintaininga gundi nene yo. Parliament nene. So we simba wo yomba kola byokola gwenyiza abantu. Na ingo chimanyi. Ncho inzo okubanyiriza ku kintu kyoyagala na tekigenda kubera wo. Ojja kubanyiriza ko kintu ng'okyagala naye nga tekigenda kubeerawo. Ekyo ky'obomanya. Revolution tegenda kuyimirira mpaka nga bye yeetaaga ebyokwenunulako biweddeyo. Bwe mba mwagala okakasa, mutunulire walala revolution we ziwangudde. Mulowooza lwaki basigadde bakyakaayana mpaka essaawa zino. Nga be beegatta nabo batuuse ku ssaawa esembayo bagamba nti katufunye amaanyi ate biri tubiire abiri. People do not settle like that. Especially when they go in for a revolution. Na bagamba revolution eba n'obulamu ng'omuntu etuuka ekiseera nga yeba controllinga. That is why omuntu oyo revolution gwerimu omwoyo mwetudde bwe baguggyawo ne baguggya mubiri mwe badde etambulira. That is when we para netandika okutemba buli muntu. Chovola manga nsanyu neewunya nnyo omuntu eyesiba ku mutubulire plan B mutubulire plan B. Bano mamami mwazame ni ruwache baboza plani biba the likes of BSG never for disibani. Bagala okunonya mwina nteka teka chiso dhati baji suffocating anga buchari. Bajeso ke baji suffocating anga buchari. But I want to assure them. If we are to unleash that plan B. Because there is nothing else. Ntituo gerira mu. Nsindala na mwe mwogelea mwonsindala. Che musubiro okubanti che tugendo okuzako. Exactly che tugendo okuzako. But I want to assure you. Tewali wo oda ntitu ina gundi ya agenda okubero mkulembeze wachi. No gundi ya mkulembeze wachi li gundi ya mkulembeze wachi li. But it is that revolutionary heart. Egendo okubangi temba bulimu na Uganda. Anaba yita again chuka chuka. These people are going to see it. And believe me. Oro kumanga revolution yebira kumukono gwa Katonda. Mwami Museveni gwenga Mwami Museveni. Ye kusindi ikiriza no kukora vyoto manyinti obikula mubuchamu. Oro wazanti onyigiriza bantu. Oro wazanti ononya kuba funza bago nzaba otuko kujayo senta uzibawa ngaba kuwega hilira. But believe me. Ojato kechiseda. Ngata bantu. Tebaja kulinda gwe kugama nti kamba wii. Allah abazibula amaaso bategere nti sente zaabwe ziri wali. Now it is just a matter of them coming for it. Period. Oja kwetegereza nti eddoboozi ly'abantu bwe lyogera oba toyina ddoboozi lyo eriwulirirwa. Kino bannayuganda bakyalina kifu ku maaso
Ndikati wagade sende, kizima wagade mobile money na chinachi. Ubongo buli yao bagaba, banange mobile money. Kati wale semi kone milioni tano mbwabantu batienti, ajia kutuba kalulu. Believe me. Nebota andi genze mubudo wubo na wuna. Na kuri yako sende, ndika tukunganye sende, leta sende, tusoboroku jia kubantu nini namba. Nebota andi wadeyo sende zo. Singo wa dengo lingo muntu wabara. Gwe obubi waka lulu mwami Museveni wabwefu nilada. Nga pasema teka ya abu kuwa de. Oruna kuruwe bake na kumachane wa kuwa. Obu inzo obu sara uo. Nga goro onda ba chairman. Nga goro onda kachiko kere to commission. Nga goro kero onda da. Abu babi abaka mate ya manya na kukumanga he did not apply. Kumanga singa kwa yali application. Nga tugenze kola interview. Ni tuno nyama gezi. I don't think bi abaka mayandi wangu de. He can't. He's not smart to that extent. But he's there because one, he's biyabakama, ngeri nyarebwe liyogera. Two, he can accept to be used as a fool, irrespective of his academic qualification. Kati, abo, obadova ina at your disposal. Nzebwe mbanga nina abo. Nebwe ntula bwe nti ninsirika te kati biyabakama gwe nalondo obulonzi gwe najeri ne muganga kuwaddo omulimu ogwo ayinza okulangirira omuntu omulala. Tasobola. He simply can't. So, going into that hustle, mono nyampa pula, mono nyamikono milioni tano, it's a wastage of time. You only needed him. Omutwaro gumu mwenko mbili ogwa abantu. Period. Eje mitwaro etano eji kuwangulira, I don't think jigenda kubayo. And it will only need gwe kutamparinga na moyo guli. Muntu yali tuddemu revolution. Era na gama ndi, omwoyo gwa revolution mwegutu ula. Evisende visinga bantu waba nyomebwa. Temu mumanya na mumanya. That is why, this random killing jogendo okula. Egenda kura ndinga kuogu omwoyo bepa. So that, abantu ababademu obo nafuba nubana Uganda. Guja kuva muguri nga omazo guta. Guta ndiko kutemba bano. Mu revolution abantu babiranga balalu. Ebikolwa byonna ebikolebwa biba byakiralu. Omanye kibaawo revolution yebetembye buli muntu emitwe gyabwe giba tegifunctioning bulungi. Batunuulira ekintu ekyo and their main focus is the goal. Liberty, period. Tebada mu kutunuulira ekintu kirala. Ky'ovolaba yonna yonna gy'olabye revolutions zigenze ng'okuggwako ng'ate mugamba bannanga abantu bajjako omusajja oli ate kati balaba babonaabona okusinga. Revolution bwetyo bw'ebeera. Bine vyo kudano kari chile tinga anti atebo ya bada sende za fezi bade kusende weziti. E vyo nama antu wabate papi manyi. People go out neva teko mulilo kubanka. Neva tajamu sende zirimu. Na inga atebo agala sende. Neva tajamu. Neva jikuma kwa mulilo. Kati, if you're thinking of looking for people that are going to organize, you're wasting time. Ate revi ndiyo noge ndo vikula. Nsomi muzikula temu manyi. Okuta abantu mwana wana tikatika amba kwate mbagali chitalia. These are people, disgruntled people, ababa scattered, obakuto obayambi obakunganyiza mchifo chimu. It is just a sparkle. Again, okubali itida. Do you think, ngabate get dava, basime ngabate get denti, mubasibye kukateve ka plastic, ochimanyi ndi, otewali wa majiga sobala kubaku atako. It is just a simple thing, chibabulamu. And that one is time. The answer is only on time. Iraka tikiki wana kwa na vipa papa. Believe me. Au wana yugana ngechifuchiba simu kako. Nga batandika nukula banti bulijo. Zinu pressure hapo ziba kubisa za masanyarazi. Iwe na yuna viva vako mwundi kumunaka. Brijon saji atujiga waza wano. Natera nyo kulaba komedi edda. Nalinga mwenyumiru wanyumiru. Na hiyo waluwa bana kakomedi kebaza nya. Uwe gama ni. Uliya ganti wetuna azuki. Natugenda kuwa tutambula tulibwerere. Na ganti umu ya ya jako njagambe. Kabaya mwana. Ono chali mwana bulijatu. Na hiyo bulijonga ina kajuguli ya vako. Bweba tiyo. Aba ntwe chifuwe chima loku wa simu kakowe pa. Nga katonda watu gage na kujao kateni. Kusawe semba yo.
Oja kweka nganga abantu bakula bagambe uno chali bulijja atufira bufezi. Bana yuganda banebelera mu changu nyonyonyonyo. Kati sawa ya lero bachayono nero budde ku bintu bitabagasa. You find someone ali kugundi na jago ni nalyo kaye simbao uli nalyo kaye simbao. You find a person atalondera kawempe akayanira sebagala okudda ku kintu kye kawempe. Sebagala tugenda kukula kwa mutima tolondera yo. If we are to count votes gwatalondera yo boyo nona budde bwo. Okujja ko bobo inabo osobola okufuna no influencing nga balonzi bayo. Do that. But abusing sebagala is a wastage of your data. Let us do things ebigendo tugasa. Two, nabagambye nti abantu bano banji banoonya nnyo okulaba nga babajja ku mulamwa kubanga ekigendererwa kyabwe si kya kulaba nti Uganda twenunula wabula kulaba nti bo basigazaawo obukulembeze bwa Mwami Museveni nabo okusigala nga bafuna. Mwami Museveni believe me, ku ezo data ze mulaba bazannya ne bwe muba temumuwadde mu Parliament bwe mwesiriwaza ne muva ku revolution egenda obajja ku Mwami Museveni abawa zembasi omukyala gwe bayita Nabagesera Museveni yamukoze sokwanda mining obwa kabaka bwa Buganda. Naye olw'okuba abantu bali bamunyigidde kye yakola yasoka namukasuka mu embassies. Nga mission is embassy. No one in Japan bamuleta huko. Kati bwanzo okulaba nti Abaganda kigeze kibavaako. Bamukomyawo I think jali Uganda kati. Naye nga waliwe bategeera nti yalaba nti amazo bazanyira data azoganyiza amukko. Ne wankubadde tekyagguka. Azoganyiza amukko. Yamujao na mugabe walala. This is exactly what these people are doing. Bamugamba bwono chikola ne chance yokulowoza akeso bulo okulabika bwe chikulemerera tugenda kuwabya kububa dolya. That is what you're seeing right now. Na ife tugamba chimu abali na abatalia fenna tugenda bazingira wamu wetu titwagala kwenunula iyo jimba moteke sira twagala kwenunula chechoka. And you don't need much. You only need to realize that Uganda esobola kununulwa gwewe nyini nyini. So si muntu mulala. Ejo je muvangula ankati sawa za lero mulaba emivuyo je mulaba munupu. Oli agamba banange. Ate kati abantu nakana kantu njagala mukakwati. Abantu bayiga akakodyo. Nze si wakanya chagulanyi, iranze chagulanyi presidenti wangi. Na yebi, no nupu vyesa zeo sivikiliza. Tepa kulimba anga. Gweto inza gama nti to wakanya jafa. Nga na yate chengambi ochi wakanyiza. Umuntu, akuagala takuwa butua. Chumwano no muagala nyo na yeka muo butua afi. My dear. Teba kulimba. Buligola ba mudeyo akakagambo kati mutani kukajukira. Buli ekitambula ngemba teba mbata. Buli ayimiri lao na wakanya chagula nyicha gamba. Anti kati mwagala kuchitua. Umanyiba ayagala nyo kunafuya revolution eno bajizingira kuchintu. Chumba agala jizingira kuchagula nyi. Kati nange kwemba zimbi lile chintu echo. Olibu akugama nganti chagula nyi mwagala nyi la si mwakanya lai presidenti wange. Na ye chagambi nchi wakanya mwanyenti tamwagala elata yagali ladala chagula nyi. Tamwagala nga kuwa dolona kunorumwe ya muno nyako masanyalaze. Abalala baba tutega butezi kujia kuno nya weba tandika kuna fuiza revolution. Chechoka. Na enze mbajukiza. Esaa weno. Muruwane nyo. Muandike mufuni notebook. Muandike. Muandike biwundu ebipya byetwafunye. So that mumieze jidda kubo tumaru kufuna ka breakthrough, ka spirit, tuiwa kubiundu ebipya fast. Na tetuna agenda kubikade vya maladda kutana. Ebiundu ebipya, buli atosobi yake sawe na ino kuchimanya. Nti aba akoze ekiwundu ekipya. And immediately, abobe tusoko kuiwa ku spirit. Bwe tunaba tugenda mu programu yaffe endala eyongereza ze twatandise okulaba eza ba revolutionaries
betuze tulaba tujja kulaba akachiko kemba gamba bulijjo n'omugaso gwako nzike ntero okuyita aka justice and reconciliation koka tunuulira ekintu kimu bwenkanya ateteriyo bwenkanya bwakukkiriza bukkiriza ndi namusonyiye aha obwenkanya buba tebunajja omuntu ateekeddwa okumanya nze kyovala nina nze nkuze mmanyi tebankola kintu nga togenderedde ebirala byonna obinkola naye togezanga n'okola ekintu n'ogamba nti sole sigenderedde nsigala neebuuza mutima gwange nti olwaba genderera yandi nkoze ki olaba tagenderedde nkoze bw'ati naye bw'aba genderera njagala nnyo ne mmanya ng'ogenderedde kubanga nze ebiseera ebisinga bwe mba ndi waakuzza nze ndi vengeous bwe mba ndi waakuzza muliro nkomyawo ekisinga ku kyompadde nze simanyi bino bya ampadde aspirini muwa aspirini bwompa aspirini nkuwa aspol sisobola naye nabano bayina okumanya nti akaseera ako kagenda kutuuka wo bannayuganda tugenda kutunula mu bintu bino tugambe nti otyo muganda wange weebale ekintu gundi gwe wakikola ntiye bingi nnyo nze buli gwenda baakinagguka n'oli ne bwayogera bwogezi statement ezi ezekisiruzi bwogera I look at them ne ngamba gwe ekikuta obudde kigenda kubuta era nze mbagamba nnyo nti abantu abanaawona kakiika ako nga katuuseewo kubanga ekitone nnyo nga bwe mubanga mwanguyo okwetereeza gitera kuba myezi mukaaga revolutioni nga kyejje ggwe gitera kuba myezi mukaaga nabano banoonyegeri gye bafitinga mu ofiisi banoonyegeri gye banassaawo amateeka abantu bagagoberedde batya tukonse tutyo awo mwaka akaseera amaanyi gabeera g'abantu that is real people power where people exercise their authority awo kyani yatwala ettaka lyejini nti gundi nti soko lirye basooka ne bakuteekawo n'olyako eriwera nti wali olyagala ani yali akola kino nti gundi nti gundi watemako omwana wa muno omukono katukutemeko naawe ogugo tusooke tulabe wowulira That is a time where people will cry for their children. Mama mwana wange natumujukiza nti neba nakaseera kali nono gwe batema yali n'abaana nono gwe batema yali kabazadde naye bwe baali balajana lwotuva kati ku mbeera ya kugenda ewussa abantu ne bakuttira omwana n'omala eddakiika bbiri olw'okubanga bakutuusizzaako obusente obw'ekisiro n'otandika okuvunaana abantu abalala abataayina musango era mwe abazadde abafiirwa abaana bammwe nga rigiimu eno ebasse ne mumala ne mutandika okwesiriwaza ne mutandika okwesiriwaza olw'okuba obwavu mwe musaana na mizimu gy'abaana bammwe bennyini beenonera kubanga babatunuulira ne balaba nga temulina makulu omusajja abajoozi n'atuuka okubattira abaana nga babawa balinga luli babawa miliyoni bbiri ne kiro kikumi ezakawunga ne kiro kikumi ezebijanjaalo bebayambye ennyo olwo babongereddeko bonasi ne babagulira ne keesi naye nga bebabatidde omwana ne musiriwala ne mwebaza emabega abadde abawanga miliyoni abiri abiri nga kusaasira yajja atembeeta nazo omwana wo bamusse ne bakuwa miliyoni abiri twala bataata wa kiruminga nga yeewebuula tulingira bano abayasinika muba mubamanyidde mubajooga paka okutta lwe kwabayitiriddeko ne mulanga temukyasobola ate era kuzibawa ngeri tugenda tandi kuzibagobya naye nammwe abazadde muli bazadde babakomoledi baffe bwe munaatandika okwewussa mujjukire nti kano akaseera ke tulimu buli atukolako ekisobyo okola otuteekako kiwundu kipya mwegendereze kubanga tugenda kwenunula ekyo kyote kikyalimu kubuusabuusa tugenda kwenunula kino ekiseera kyaffe kyakwenunula mwenna abali eyo gye muli mulina kukikkiririzaamu emissioni weggwera Museveni talina kubeera nti ali mu equation alina okumanya nti talina kuba mu equation ekyo bwe kirina okuba
ate fenda tuina kubanga tuchiina. Chovola banze entertaining ambo zinti. Kale kakati, omulundi guno tujja gezaako, omulundi okujja. Teri revolution tegaba mirundi ebiri. Teba na tegaba chances. Ejo mulundi ogu, it is only once. That is why, bili biyari biyo kugeze sako, yomba denga mugeze sezako mwefo disi. Bia guawo, fetu waga mbatuze kwenu nula. We are on a mission. Nuruwe chogwariye yojori, dekera ukoda mkutiro wongobo nobu sinkinga nyonyo katimubino vyo mula baba nabia bufuzi valimu. Katinjaga na chino na chomu chituare wemoti. Mumanyendi kati wanowe tutu use. Banowe mwa udemu. Banowe ankute kadi ya nupu. Simanyaze mbade ngeda kwe simbawa na chiba. Na avao za nemede konze ngeda kwe simbawa. Detemapa dekadi. Abu mubasimu leko kabenga kasengeja. Kali presenti inga femo mitubie vyo bufuzi. Fetuwa gala kwenu nule vyo bufuzi tetubimanyi. Era na aboba ino kubasi mati nga badiri inga nechi ntuchino. Kubanga bonola ganti oli disgruntled nnyo nomalo siri tukanova embozi zo migambo byo byoyogera no siri tukanogwa je tutakusubira kugwa tugenda kulekera yo nga tukujukiza nti ekitambula ngemba atebambata. Come with your words nga mwala bika sibantenti nzenzi ze kuba nupu negweta deyo oyo nayi amazo kwedikira yalinga kubalabe baffe. Kumangira tana kasiba ante mu pia nyone ku nupu nupu emusingo obukadde mu revolution by the way eno revolution abantu bewoza nga simanya twabale wono kwenu natukubadde mu kawefube wa revolution tumubadde mu banga deni mubadde mu side ya bakiguma za ya badikula. People will fear to tell you this na emwe nawa singo obunji mubadde badikula eroyo dikula wa mwegwe twazudde ntugamba comedy tumukoye. Kati tugende mu byaddala. Era kati twaze mu byaddala. Gwe salawo ugamenti kino. Chovola abantu olw'okuba tukimanyi nti muli tubadde mu badiikula. Mutandise okujjayo obuzina bwammwe. Buli omu atulumba nga bw'ayagala naye mwene bwe munaatulumba. Mwaba singa tuwaba consideringa dayo. By the way, mnemu politics, you're dead. Wakupate mchimanyi. It is only that people were not active. But whoever went natandiko kubira wansi webigire bya BCG. Yabatada, a comrade said, neunya nyoku la wangaru kwa agenze na joininga FDC. Atenze nandiye unyeza watandi joininze. Kubanga yandi badaba yeri azamanyiza ateke duo kunyikira mu mivuyo jawe jonna bano baba deunga badikula babi abufuze banga lyonna lyonna bazanya katemba bantu kulaba maulire. So that ninja mubasamu wesige mukomeo ninja mubazemo wesige mukomeo msajja atugamana oluko agakoledde nya gundi nze badde mu kibuga Kampala mwinkulide. Ebisawe vya tubadenga tusambira kwa mpira. Echila leche wande gabali wangu video ni sasi. Na hivyo nate papito nze kugwa seba gara. Bigenze kuruwaru kwago. Bisingo vunji. Lukwago tajia kubali imanti no. Evikolebwa yalita vitegira. Jakwe kwa sante anti. Bamu Jacobu Yinza. Kakati executive director ya. Lukwago yali omu kubasa ininge tekali executive director okujanga tanafuka na road mayor yali MP wa Kampala Central. Era yateeka omukono kuteeka eryo nga lijanga mu namateeka yakimanyirawo nti n'ekintu kyagendamu ti wabula yali ategedde nti yo scream gyayinza okutandika okuzanyiramu emivuyo gye ne mumukwatirwako ekisa. Aba bantu bonna bonna mubalabirawo naye tekuliiko muntu mulamu ku bonna. Tekuli muntu mulamu. Era singa tebyabadde bya bufuzi, twandibadde abasinga ne tetubanoonya ne muza alliance. Mumutunuulira abasajja. Kuno kuliko abasajja be mutambuza message zaabwe.
Nanabe nayeba labe ba mwiru wakuba mwete mwichimanyi. Simply because anonya akagambo kamuka anakugamba akakusanyusa. Nuru uoza anti alina mwe. Mwe ulio busajja sajoku. Na wabu nabu ya bufuzo obwe mwela bubwa. Nadalu obwe wa wansobo tatuseko kumitendela jawa guru. Obwe ulia obwe uku kutembe taba na haba wa guru. Ni hee gundi temu ina mwosiba u. Temu ina mwoteka kukundi. Just kubate embeta. So that. Bwaba agenze. Koka jia kugenda kazungira yu. Omanyima nange fetuwa iwa uo mobili. Omanyima faba agundi. Faba solida. Faba aniani. Tuwa iwa uo mobili. Kakati omwana uo. Badira nabana babu. Bulinganga bakazi. Ba munju. Ba waka. Abana ababe bazadda jaba zunzize uonti. Omanyima omwana uo. Sukurufizi ba mugobye. Tumuzara babiri. Obo bwe bwiwa omubiri abo singo kubabuza abuze sawa ya lero obusingo bonje kati bwagala genda mu njagala genda ku chairman kisimanya wachi njagala genda ku wachi please mwebereremu ate mwe baganda banga bali mu diaspora njagala bagambe ekintu kimu ndi guno guno kulwana okwenunula kwaffe bali baganda bafeje bali na yembera je bali mwembi e oluse baletera okuseerera if it wasn't the case Mwemuru uzaru wachi mseveni ya nibada sovulati yo kufuna access kuhu. Kunini namba za mwe. If it wasn't the case of poverty. Atena mwene mtu kechisa na mga na emu nangu manye mbira anti imbiyo mtu omusonyua. Kati omusonyua look at where they are taking you. Nesete zivamu wira ku. Aba mbazi wa wira ku. Nini namba zivazi wira yo kumutuwaru gumu. Aba vazi wira yo kubuungo bufu. Teasovula wa dokali ya ke wiki. Na inge chintu chakozi, chivude mwuku mwona mwona. Kati mwena mwwe mwwa mwa galo kweri di minganga na Uganda. Kika sera mwotandiko kutegere chintu chino. Se chovula nina polisi zizensa nyo kinanga Museveni aziresi. Na mwajira mange nyigiriza. Kati aganya abajie koku manti tebasubula bawe reza senti. Please, echo na chonze nchisanyo kila. Mwai Museveni nisabu chongere muna amani. Let these people suffer so that they know what it takes. Nemwe buli lwajira bwati n'abanyigiriza ne muno nyale bifu wanowe yali abansibira mu nyumba yabakunganya ko mwe sente za mwe nemereje mwa mu wanaji banaji gabira mwa abe wabwe nadira mwe sente ze muwayo ne mba wale bifu abantu bano mu bujega bwabwe baddamu ne balowoza ku mwami Museveni singa sibwe kyali Mwani patete mwulira bantu bu audio buno mwulirango mwana. Mwala agamba mwana wa manye na zempa gondi nini namba yofetu na wane balonda Museveni. Gwatele toja kubango fili idwa toliwo. Such stupidity simply because anonya mituwale hivili yesatu. Look at those people who want to engage you ku social media. Mwumulo oza bafuna sente meka. Bwema mwayo buddata. Najja kuzira ivunga zino. Na awelezayo na comment yemu efuma. Comment yemu nga taking a screenshot. Nga atuwala yu. Olwe gulonga mamu wa emi tuwale eji. Baba we mituwale ebiri yapo tiri yapo wa sente zisukao. Kadira echi hako laba singo obunji. Ageza kona avira ne fake accounts nga nyinji kupata tabaina wabu erere. Na yolo kupate baina magezi ga reasoning. Tasobula kola live bweti kujia kudiscuss nga nsonga na bantu. Chakola. Boba surviving ila kuscreenshot. Nga ajikube chifana nyata. Natade yuko ni mozoganya na mufumye. Na wajize wentine. Bwe mumu engeji nga nga mwa wonga. Atadeko cha atadeko ni mumu engeji nga ni mudamu ni mudamu ni mudamu. Zatu wala. Na ajayo kweno. Na ajayo kweli. Na ajayo kweno. Na ajayo kweli. Na gamba. Na kozi. Atena ni bwaba kozi miundi emeka. Bamuwe mituwa reji. Urunaku. Bwe musanga. Walingira haba ine miengeje beine. Ye kubisa na unagama. Mutu ulavye. Mwali mubalavye kuwa no. Bali uba no bagundi. Yani haba vasajja simanya. Mwevulio busajja sajjo kujiga. Nenga. Babi kule rachi. Butamanya. Katinze nsaba mwami Museveni ayongero banyigiriza. Baba sibe mwenga temucha asobola ba wa sendi. Mwemuna agendo kujoga tako. Ngi abaliba mazo kutegira. Na wagamba ni kapa ni boba angu ojikuba. Bo hiti tido jini giriza. Eso ulo ukweru wanako. Nule chumbasa waba nange tuzukuke. Tudeyo mkulo uleza kurevolutioni ya feyo kwenonula. Bine bia electro politics.
mwamazo kulonda mwabagenda okubikola sibwe guli mwamazo kulonda konti bano beeronze boche baagala era bemugenda okulonda kati mwe muddeyo kumulamwa gwo kwenunula kubanga okwenunula kuli very funny mbabulira amazima tugenda kumala okulonda bana abantu baffe tuwadde abannuupu bonna twesisinga ningu kwenunula kutugamba ndi nabo bemusindiseeyo ate ebifo bye balimu temubyetaaga kati tusisinga n'obuzibu bw'okubajjayo mujjukire tuli ku bannaffe naye ffe abeenunula tetuba n'ekyo okwenunula kye kutusaba kye tukuwa singa bukya ku makyanga kutuwadde adhaani yetuyita ku kyakugamba nti ne bemwasindise ate nabo muba trashing bilivumi ekyo kye tugenda okuzzaako mulina okuba prepared. Kati nawe yesimbyewo bobo badolowoza nti waliyo chance kan nange ngende kankozese chance eno ngende nsobole nange okufuna wendira ku sente gakulimbye kubanga amanyi go gagenda kugwira mwawo ngo kamati katika san mpangu dengeze mu parliament but ira parliament yegenda kuba tenatula na tugwa waliwo akachika akati akali rehabilitation kagamenti omanyiti egwanga lyedda abulula ti mubyonko bizibu byetu inanti nsa konene nnyo yokugenda mba public servants tubakendezeza tutya mujja koma kuko celebrating akubeerako bawina ba member ba parliament nainga mu parliament temujitudemu that is a revolution. Prepare yourselves, everyone should prepare themselves kweche chigendo okuddako muberebe tefutefu ekintu kino kimeba kuatanga muli gatemutegedde muuza tetwamanya nebigambe byo banange turudewo nnyo. Anyway, mission is 2021. Abakasala mukasale please kubaka inzo okubaka wanvu yemu dakika asatu esawe mu dakika asatu mukaga that is too much naye ngabwe chiri bigwa byocha byebirungi akumata kumi na mpera mwongere okujjukira nti mission is 2021 is a mission of liberty that settles for nothing other than a win and always remember fe tuteekeddwa okwekolera ekintu kino especially baganda banga bawangalira ebweru wa Uganda. Let us do what we have not been doing in the past tugende twebereremu twebererewo tusobole okwekolera ebintu bino byetu saako. For God and my country, people power, our power, national unity platform everywhere.